updates. Nkugambye nti primitivity nababuulirako nti Amelia ya Shambadde yasasula ku floor ya hotel namba ngagenda kolera ainagembaga anti minister minister katoileti akatufu kamubula nagenda mukaba kazi abanene kano akakuba amazzi hakivundu nekikwata hotel yonna nibaga bali badduseemu Amelia paid money nga hotel bagiduseemu abantu to get a person as well kwata kafera kama jemu na yuwe watufu. Mwishabe ni atu jeyo nyu. Chisoboka. Yee. Election is ile itavantu. Waliwa ambassador yaliwa Somalia. Na agenda kwe ya njule wa queen. Credentials. Na mubuza nti ukufa wa niranda ni ukutuka mu America train yetambuli ya wesa wa meka. Some people are not informed. No kusoma kwa mwe kutio. Tiaka waka na akatono. Kasi kaita mugundi. Mubituli na wa. What if somebody had said bomu nga aloki nzeo. What about ngaliwe mitayimbo basi bieo. So this kadogo can squeeze through smaller gundi. Chechilete sa akatono. Hivyo babi bala. Abazungu babi bala. Ana inainebuza kumbwe nene. Polisi zerine rese kano kana. Ila wali wa msajja. Umusata kwa janga nikunu na majiki. Anga kumira mabisi. Ni kugenda. Natekira nti umusata kwe kukanuna. Chiyakula na aga fumba na alika wama fumbe. Kati umusata kwe kwa janga nikumira. Anga kulo wazali yeriri. Ebisi yeriri kontrola. Ya kukuatira u. Mwichinchituli. Kati kusobola kugenda. Hii aga fumba na aga mbali. Ati wabu uchistabuani wu nafe watu kula mento waka. Tu wakula tu inagundi. So kakati. Waliwo abantu basanyukira nnyo story ya Kenyatta nti waliyo mbuiko inange Kenyatta byabagamba abakulembeze bonna babayina abakulembeze bayina ba psychologists abakulembeze bayina abantu ababajjako ku serious staff obwongo nibugenda ko ku bintu kuba TV zalize zinaje kati waliwo tola paka kati ngona amote mu balanguzi Nicholas woku iri bamwitangaza walasha ya ino mwana nga mkuu ansimbu. Nenga ino msaidja wa mwitanga nga alingono mbalanguzi. Ya mwza njisanga nga takuwa ansimbu. Hii nga luwa vila umulubiti takuwa ansimbu. Tebafu kabo nobu wakabaka. Kubanga ya lita agala kuwa ansimbu. Nga tu mwana wamu agala. Nga alino kubeda wawo. Ila Nicholas ya ino msaidja nga mtawanya nga babesi jebano. Kakati nebuka hapa mwanike kalamba. Nenga msaidja oyo ainemi kuwa no msecurity. Bamusibisa mugwa mukadde. Kati nga mateka galasha gagamba. Tikasta bakusibyo mugwa nikuta kutuga. Bakatonda balasha baba kusonyi. Kati Nicholas. Bamu liyamuru kani batuzo msajja mutawanya. Omugwa munafu. Kabaka. Saija po yako wansina ganti. Katonda balasha bacha wa Nicholas banana. Amoti omubalanguzi na mga nti aa tote kakumu kono nti omutadde siba akatonda balasha teka omu wani somu lala omusibise miguwe mipie satu tulabe ate ya wona neka waka nebwebwe ya kola omubalanguzi na agamba guomutu zimbao omubalanguzi yabali ranga Nicholasi Nyerere nga gedo kumula ya kwato msajja ni amufuru umulalu nga mkwano gwe nga amufuma mudai salamu Nyerere okadi, Nyerere bikulemye, abantu bagala capitalism. Nyerere, nenga nga yateka uba ambega, nga bagenda uba anji. Why? Ekisajja kiralu, nebi chokera bya mazima, ye Nyerere akadi ye. Kakati Nyerere abagamba, njagala kuumula, agenda nge nambuli. To inajola ka,
baze mu Nairobi mu Dar es Salaam bakabye to inajyo nyerere yabagana tumuli bakusa basajja mu tie omulalu oli anvuma okuva ku macha okuzibya obudde bakyaba beera woshimwe gwete bakulaba yo gwete bakulaba yo gwete bakulaba ne bifana nyinga abirimba ngenze abalalu bakola abera walinga mvuma abantu bawuliriza we bakubendu gwa batanzania bali tibanajja mu kuwamba Kampala abalalu tebali banje mukampala mwalimu abalalu mwalimu omulalu omusajja yatambulanga n'omwana we nga amuweesi abatanzania we bayingira waddamu okulaba abalalu bakuba abalalu mukampala atali waabwe atakola sayini nga bane bamuttirawo baali bamanyi ti abalalu bambeka erafe mu intelligence tubuuza mulalu mutamiivu na mwana muto omulalu ayinza okujjawo n'agamba naye mwagala kunzita nga bwe mwasegundi mwagala kunzita you listen to what the madman is saying abaye abawulidde nga boogera era omukazi omu baawe yamukwata n'akapapula ayagala kuloga bamu agala ennyo tyafumba enva z'ebinye bwaziteeke mu bbi w'omulalu musajja naga nti wakiri alindisiza owabaana bange naye owomulalu namugamba byakulimba ani alaba omulalu ngaapama gwokwate bbi w'omulalu omulalu nakwata ku bbiwe basawo basaba impossibilities so therefore teri yali alabye ku mulalu nga afuluma naye zamwe happy man why nti bino UPDF byekola kati bayizirayiri byetwabisomanga ku bayizirayiri nga be babikola abayizirayiri bagenze mu Argentina ne bajjayo omuntu ne bafuuwa buluugi ne bamujja ku airport abayizirayiri bagenze Tunisia ne balumba ekibiina kya PLO headquarters bagendedde mu baasi ne balekanga bakyogeza abayizirayiri bazze Entebbe ne batwala abantu baabwe amini kwe kugoba olusoga ku radio olusoka lwabiranga kesawo mukaga ku radio ezemisana nga lwe rusoka kati omusoka najja asoma olusoga lwe ti abayizirayiri bakubye ennyonyi zaffe ne bazisaanyawo naye amini ali kumana amini ye yalowooza birala mwete yali mwenzi mulwadde nagamba olusoka toka simanyi oba amawulirega olusoka ku radio uganda gakyaliko sinanyi gateka okuba gakyali amini yagawira gaberanga kesawo mukaaga amini bagenda omunyonyola olusoga nga birala kakati yena operation ate mukozi yakagikola emirundi eki ebiri bwe yagenda egalamba I knew the galamba mission koni would have been captured but the person somebody was ticked bamu likingira information tipped ndi gwogenda ogikulembera operations bayinza okubabulira abantu nga bana kati bwe yategeera nti mukozi yagikolako alerted koni would have been captured naye tataddangamu kulabika ne batugamba mu monitor they wanted to demonstrate the skills of the first son the commando w'amaanyi nnyo era mukitabo kyange sikireese one danger kibaleetera nawandika ku mukozi scare about 10 years ago nimbuga nti if mukozi was a coward the commander who commanded the assassination of bin Laden was in Washington with a laptop if mukozi was a coward why didn't he stay at Entebbe air base he went he landed kakati ya Congo kakati vanu nzomye monitor umanyi monitor nzomanyi monitor why Monitor yaba dalo was ti Uganda is going to invade to deploy ingeyo nga wetu wakola. Monitor na insightinga abakonzo. Monitor yakomeza story abakonzo. Eyo bwamba. Eyo manye eyo businga. Because that area is occupied by the abakonzo. Abakonzo that's the problem. Abakonzo we shall have a problem take jeina kubakadi. Because bakabaka bonna abali wano okujjako wa Buganda bakuloosinga ensalo e Morimori there is a special district ya Kenya kabaka waabwe ali wano when you go ku Bagisu de Baluya Abagisu kabaka waabwe ali wano abakonzo bawere miliyoni nga 10 kabaka waabwe ali wano abali wano balinga miliyoni 2 kakati we did not think about this abamanita revisited the Mumbera attack, never collage to your site, they were conjured there.
ngabalo wazaba nabajja ku deploying ngabo deployers kakati gwanga bwe bali ina amanyi galiyo tuyina kye tuyita self defense tuyina kye tuyita hot pursuit nga bazene ba attacking ne mubagoba bayingize wabwe tuyina kye tuyita preemptive strikes basically enako zina military science previously bakugambanga nti in peace talks you cannot get more than the territory you were occupying in a military settlement. Kati capturing a territory was important. America bagenda bakubira Somalia ne bayiya. One, do we still need garrisons? And then you bagenda ngayo. Abamaji ba America bajjanga ne badocking in Nairobi. Nga bamalaya bava mu Central Africa nawa. Nibaganti, we are getting anti-American sentiments. Ngunde, Philippines baina enkambi nene nyo. Saudi Arabia, bo abakazi bakunama tebakola ki, nebakola ebimeri byabwe. Babira ku meri. International waters. Kimeri kya bukina, miles, square miles, 15. Ya America kati yetambula, flagged. Abagunde, abenali mbepatamanyi importance ya flaga yabwe. A flagged ship, kitegeza China yetambula, bwe kikubako, China jokuba. American flagged ship. Neba na benali, Mwanga, kali ulia Mwanga. Mwanga banyolo balumba Buganda. Look at it yaliwo, yali agenze Mombasa. Kali omusajja mita strokes. Nagenda namuga nti waya banyolo batulumbi. Namuga nti sisobola commanding amagye ga Bungereza wano. Without the consent of Lugard, and there we are no mobile phones, not telephone for us, calls. Namuga kakati yengero kuwa. You can direct it. Bendira ya Bungereza to the advancing Bunyoro army. Mwanga ya nyigo lunyiga ya mga labu msiru wano. Tompa dena lubatulu wabu ganga. Echikoye obukoye chovula wa Mwanga. Yasala wakole indagano ni Karl Peters omu jaman. Haba misa ni bakusa yu ni baka nti. Enshi ya bangeja na waka mchidemu. Mkidemu basali kati. When I gende was toxic ya ngambaji. He did not even give me ulubatulu wabu ganga. We had to confront Bunyoro army on our own. Sagala kuda yuku liyabu ugira wano. Haba misa ni naba gala akamu. Kukaru Peters. Haba misa ni abangeza bali bali gesa. Nabaka nchidemu mbasali mitwe. Mwebe mbansu okirako. Kakati Mwanga like Mwanga. NRM people don't understand the importance of their flag. Bakita chikoye bukwe yenga Mwanga. Things have not changed. So kakati fe. Ndabi ya babaka ba parliament ya bugira. Gundi zake. Mukitegere. Mwonsitu kugamba. Mu politics, one of the rules, never quarrel with the success. Uba mukazi, azadde omwana mujjawo, n'azaala omwana afaanana balu, mutendereze. Kati success yeriwo wano? We landed, cleared the area, came back. But kateri gwanga lyonna, kaloma gundi agamba, gundi, mukiveri. If you want to use it, force use it once. Kakati egwanga eddala erigamba tewali gwanga mu East Africa ligenda kuddamu babu damya. Ate baagendedde eddala nga Abamerika bwe bagenda. Omanyi Abamerika bwe bakola. Abamerika basooka ne bakuinfulatinga Iraq. Bukedde n'ekuba. Ayina ebivu, ayina enumba, ayina ki? Ayina eggye lya 1 million Republican Guards. Likuba France. Kakati bo tukita inflating the enemy. You inflated the enemy. That's how I helped you to defeat Bobi Wine. Siku mufuma. I created an impression into wamanyi nyo. For you to think. Edabagi ndewa president ndewa mga anti. This man is your son has crossed the red line. Supports Bobi Wine. Yabaga temumumanyi mwe. I know what he's doing. Polira. An enemy is inflated. Kakati baba America. Baba loku inflating. Ndebali wakaba kuleta big bomber. B-22, ina bomu, kuba, ina zito wa kire, mituwale itano, kuri yeti nga une nyanja. Katiko wabu za ntio msaji ono umunafu, wa mtuwale ila chebio. Hachibarese. Hapajasi wa Amerika mituwale kumi. Baba, bata wa hii, tebalumba Iraka,
bama nyinti China bwe kuzingira yo Russia bwe kuzingira yo bose bwe okulwana yee tanka tuzirabye nzirabye kuzilegererwa tanka abachala bambe wade bazivuga kakati echo kitegeza ndi waba kubera wono omunene omulalaja bage bano baba paka reinforcement reja wanji eh uyu commando kakati fika tubabuze banang ababi bwe balumbe nyumba Musajja mukuru obabe wakabona nebekweka mukitanda munda omwana najja yejambia kakati omukazi atandika kubuza gundi ayingide abechali batandika kubuza gundi yasuze kuno oba yasuze makage gindi kubasa ekyuli tebesi kade kwani ku mwana akutejambia nyongeza bigambo nawe nakachwa yana namo kumute waliwaba baby bamana mukbanyuma obongo nebutegera nayonka Mwenyeji wali wabantu bakube nyuma. Bebi nga bamala mukuba nyuma. Nalyo kaabu zukukayo. Kuka kati umanyoza ozadde musiru. Omwana atakula akasolo abali bamuzira. Wetu bategerera. Omwana mulezo ye atakula akasolo oyo. Abamaga bakamanya kamanya okuluwala. Ati bakanda baba limba mulimo olusiri nga nyinga lwaisewa. Oyo yajja kuba mukubi wa mizinga kabisa.